zino nzikole ntya zino ntalo mazena zebanga nga zinyo chana yeti manyi mpulina nga zigenda kubalukanga sinazigamba ati njala nzise iseko mwangu zigendo kubawe ngumi ya gendo kutandika nga nao teke dende ngumi waje ya vaha itani seti ya ibadeti ya otisobolo kujinyo miru obulu unji chenyo gerako ngumi inatero kubawo ngumi esoka egenda kudamu wakati wa Kenzo ne Kasuku eyo mjirinde sawa yonna ngumi eno yali woko eram first roundi twali mu makaga Kenzo eri kwa afragali kwa afrikana yali mu ise press conference mwaka gwa 2014 luno lwali lutalo era Kasuku ba kuluno ba muangula ngumi yali yamulia Neda, naye nagamba nti kakati atandise okuluka enkuba y'abano egenda kuba bweti basajja mmwe nkoye ate mugenda kunsibya ngenda kuba mu nsibisi njya kukusanga nkukuba amannyo mu bantu ale nsuleyo nkomewo bante nkuba omulala mpaka lubanansalira okufiirayo kubaka ati kirabika mwagala kutusuula naye katugwe mu butuufu bwakyo ebyokuyimba batubivaako tubiveeko naye nga this is the time Kenzo agambe chimu kuchigendo mukubya Bakasuku kwe kumwogera kenyo ngane bebasinze no yagamba nti bebasinze no kugamba abantu nti yatta dance kumapesa ekitali kitufu zerinya lyange muri ononye si kyalina na kitibu yo nayo na jimbita ruwamwe ne mukerenja ne mutandiko ko iya story ne muzituteka ko chiche muri mukola mwe basajja mwe nze nyina marobozi ngo usimanye mvubuka agamba musimanye Kenzo yatta dance kumapesa honestly speaking ngo hizo tokogere kigambo ngecho mungu ya mubantu hizo tokogere kigambo ngecho manyo bunene obuki omanyo mtu gwo kitadde ko kichagenda okufiri ngo manche feeling omanyi message jo tambuza mu bantu emfu rumo rugambo rubyo utaliyo ebintu byewe irizo n'okubanze nawe tulina obuzibu bwaffe olw'okuba wansaba ssente n'enzi kumma osaze woogende ng'oyonona erinnya lyange emyaka gyonna wagano bivaako bwatyo Kenzo nga kakati ali Bulaya Kasuku ali wano Kenzo agandi bwakomawo engumi amaze ogisaaniika ne Kasuku mmanyi nti naye waali yeetegese Timuganda wange esawa yenu nja kujao n'abanna mawulire na kikukube mu maaso ga kamera nkukube mu maaso ga kamera gwe obuluza fetunalia wamu tugenda kulia kuwamu abana bafe tubalete tubateke wamu mbere nawo mweje mbera ku radio je mukolera baba sasula fwe mutuvuma tufunira muwa bwe mbate muina content wa kogera ku program ya mwe muve ko bayimbi begwanga nze sisi bwanga ko mukomera ne atenga nkulide ku street emyaka jonna ne walokuba ne walokubera n'empisa embi ne walokuvuma abantu ne walokulwana ensonga lwaki ntuse wentuse nga sisi bwangako atenga nakulira ku street as a street boy naye kati mugenda kunsibya ngenda genda mukomera lwamwe basajja mwenja kuba wallahi mu sengamba de Uganda sawa ya lero mwe sengamba de Uganda sawa ya lero mwe muvuma abantu buli kaseera muvuma abantu ne mugamba mbaba ibi ba Uganda tebaina kiba contributing ku economy ya Uganda tebaina kiba contributing ku economy ya Uganda mwembwa mwemwa abana mwemwa bali ako kitebali ako music waffe temugenda ne mutuogera ko ne muzanya nyimba zaffe ku radio za mwe ne mulya mwemwe temuli ku bayimbi temuli ku kubasa buli kaseera nga mba saba shows katonda nyame ne lubaonga sim ne tutabaonga sinabali kale manne tutwe sunge Wolokoso, wolokoso weekend taxi, wolokoso weekend taxi.